Zabbuli ey'ekyenda mu omukaaga. Okutendereza obukulu bwa Katonda. Mumuyimbire Mukama oluyimba oluggya, mumuyimbire Mukama mu ensi zonna. Mumuyimbire Mukama, mwebaze erinnya lye, mwolesenga obulokozi bwe buli lunaku buli lunaku. Mubuulirenga ekitiibwa kye mu mawanga n'ebyamagero bye eri abantu bonna. Kubanga Mukama mukulu era agwana okutenderezebwa ennyo, agwana okutiibwanga okusinga bakatonda bonna. Kubanga bakatonda bonna ab'amawanga bye bifaananyi, naye Mukama ye yakola eggulu. Ekitiibwa n'obukulu biri mu maaso ge, amaanyi n'obulungi biri mu watukuvu we. Mumutendereze Mukama mwe bika byonna eby'amawanga, mumutendereze Mukama ow'ekitiibwa n'amaanyi. Mumuwe Mukama ekitiibwa ekigwanira erinnya lye, muleete ssaddaaka, mujje mu mpya ze. Kale mumusinze Mukama mu butukuvu bwe, mukankane mu maaso ge mu ensi zonna. Mutegeeze amawanga gonna nti Mukama afuga, era n'ensi enywera n'okuyinza n'eteyinza kusagaasagana, alisalira amawanga emisango mu bwenkanya. Eggulu lisanyuke n'ensi ejaguze, ennyanja ewuume n'okujjula kwayo, ennimiro ejaguze n'ebigirimu byonna, emiti gyonna egy'omu kibira ne giryoka giyimba olw'essanyu mu maaso ga Mukama, kubanga ajja okusalira ensi emisango, alisalira ensi emisango mu bwenkanya, aliramula amawanga n'amazima ge.